Banamwandu mu Ggwanga basabye government ebateeke mu ssemateeka basobole okuganyulwa mu ntuuyo zaabwe. Omutandisi w'ekibiina ekitaba Banamwandu Kiwidos Intercessors Ministries Omusumba Ruth Kwagala agambye nti Banamwandu babonaabona oluvannyuma lwa babbaabwe okufa olw'ab'enganda z'abasajja ne batandika okubaliisa kakanja. Okusinga ebintu okutwalibwa mu famire zaabwe ne biddayo omukyala n'asuulibwa, Namwandu n'asuulibwa ng'alinga atafumbirwa, ng'alinga atabirako na mwani, ng'alinga atabirako mu famire eyo. Agamba n'abamu okubeefuula bazira kisamulumbe ne beyamanga bwe bajja okukwasizaako Namwandu ne bamulekwa, abasinga baba n'ebigendererwa ebyawukana ku kuyamba. Oluusi baba reepinze kwate na Banamwandu ababadde sexual abused nga baba reepinze, abalala bakadde naddala abakadde tubasanze nga baba reepinze emyaka 10 omusajja n'amwebakako nga mukadde sanga abakadde nabo nga bali ensonga bwe tubeera ne senta yaffe tuzimbirako ennyumba ey'abakadde abakaddiye ne tumanya nti bano Banamwandu bakaddiye bo babeere wano tubalabirire tubaliise tubanywese paka nga bafudde. Wano asabidde gavumenti nti nabo nga Banamwandu we bateeke mu ssemateeka w'eggwanga lino basobole okuba n'eddoboozi eddene ku by'obugagga bwa babbaabwe. Singa waliwama etteeka mu ssemateeka ne bakiteekamu mu Uganda nti omusajja bw'afa ng'alese mukyala we ng'alese n'abaana, omukyala ono yasigaza ebintu n'akuza abaana. Yamulugunyizza ne ku ttaka lye baali baagula nga Banamwandu ku kyalo Mbalala mu disitulikiti ya Mukono ate okuli banyagako mu lukojjokojjo. Agamba baddukira mu kkooti wabula emyaka gyetoolodde ng'omusango tegusalwa. Ategeezezza nti singa gavumenti ebafunye ettaka lyakubayambako okwekulaakulanya kuba bakooye okuboolebwa mu ggwanga. Egamba tube nga tetusuuliddwa babe nga tebasuuliddwa. Ogwo gwe mulanga gwange, kwe kuyayanako omutima gwange, kwe kukaaba kwange, kwe kusaba kwange, kwe kukkiriza kwange nti gavumenti ya Fene ya Uganda nga bw'eggyeyo omukyala n'emuggyayo n'emuteeka mu maaso ne Banamwandu bano baleme kubeera mabega na ekibiina kino kirimu Banamwandu okuva mu disitulikiti 24. Wabula Omusumba Ruth agamba nti singa gavumenti bakwatyako obulamu bwabwe bwakutereera. Kati gavumenti ate bw'esituka nayo ne yeenyigiramu kigenda kubeera ky'amaanyi. Banamwandu bajja kuba ba mugaso nnyo, Banamwandu bajja kuba nga bamanyiddwa, Banamwandu bajja kukola ebyamaanyi, factories bajja zikola, businesses z'amaanyi bajja zikola. N'enteekateeka gavumenti z'ereeta ez'okukulaakulanya Bannayuganda ono agamba nti Banamwandu bakoma mu kuziwulya buwulize. Kubanga bangi nnyo baabawandiika niye tebafunanga. Bangi nnyo bangaliyiseewo amannya gaabwe baagatwala, myaka gyabwe baagitwala, abaana baabwe baatwala, famire ze balina niye n'okutuusa kati tebannabakubifuna. Kiyenji Moses, Delta TV, Amasukkulumu.